Mmere ya muwogo n'ataaka abakola ki n'ataaka abalya. Kati mbaleetedde obujulizi obwo. Bwe twali mu COVID, Nyando Yosoferi tibahabulwa. Wattu yali ku TV nga yemagazza nga akabwa akasibe ku ggaali. Kagenda kawunyiriza buli kaseera. Kamanye nti bwe kanaatuuka nga gye bakatutesi walungamu, kale asobola okudda. Mumanyi obwengeri gye butundamu bwe buti. Kati ne Nyando yali ku TV ng'alimba ensi nti abaana abatujju ba ADF. Ngera kubuuza Kulisi Magezi waliwo naye njala kubuuza abaana bano balagawa era n'omwana ono yalagawa. Omwana ono yalagawa. Ogambye yalina emyaka emeka ku olwo mwamukwata? Kati yabadde alina emyaka emeka? Kulisi Busiri, ogambye omwana oyo wamukwata yalina emyaka emeka? Mwagenza omutanga alina emyaka emeka? Abaana bano balagawa. Mukama we yali addressing bano. Those are the soldiers. Soldiers. Kaina myaka emeka. 14. Soko tule kwa kamera. 14. Nyanga 14. Ogera ulumechi. Kabila yo. Mungala. Bangala bogera ulumechi. Lulingala. Katitegeza manyi lulingala. Ato Uganda walulingala. Musiko. Basomesa yo. Basomesa Uganda. Olugira kubaako nga balogera. Nga balogera. Lulimi gyolala lwomanyi. Oluswayiri. Olulingala boogera bati babuuza bate mu lulingala. Banyagala kubuuza. Nze nnabe naali. Manyiwa. Just kubuuza. Nja kumakya kati nga mu Uganda mbuuza baso. Naye mu lulingala babuuza bati. Tekyanyekera. Kati waliwo bye njagala nkubuuzeeko. Bwe kubuuza nkuziramu jasi tukakole speed okugenda okola ebirala. Ogambye bakwetani Zainabu ani Chelsea. Ogambye ina myaka 14. Oli mu lingala. Okay. Kumbe mwe Kongo temwina gundi, temwina district, temwina province. Province yabagita bati. Tumanyi. Naye nga tawuni eri kumpi bagita bati. Ben. Kitegeeza kumpi ne Ben. Kale obudde tulina butono kanzirisa akatambi kano. Mbalage Yoseri mu video eno yennyini. Ko unaku Yoseri yaleta abaana abo njala mula Yoseri bwayogera. La mapipa. Okay. So now you can see those are the young children. They recruit. You can hear how they were recruiting these young children. I have not yet got the full story whether they were already fighting or what, or whether there was. But you wonder why. Like the other boy from Arua to Busia to, the journey she was talking, because that one is a Ugandan. The other ones are Congolese, but also captured. And the girl you could hear, she was speaking Uganda because of staying with these criminals. So the fact of the matter is that the UPDF, now that we have entered that Congo, there is no chance of this. So, Kulisi Magezi, Muhoozi spokesperson, and so called, because there is a difference between I'm a spokesperson and a Muhoozi spokesperson. Kulisi Magezi, you are not a UPDF spokesperson. You are Muhoozi spokesperson.
Are we together? So here is my question. Can you provide any video or any visual evidence of the girl whom you mentioned in your statement? Kubanga, when you arrest the suspect, you lined him or her for interrogations and measurements. Muchimanyi bulungi ti bakwata omuntu munsi ezaakulaakulana bakuyimiriza ku kisenge nga kuliko ebipimo ne bakuba ekifaananyi wano ne batume obuwanvu bwo ne bagamba kyuka bwoti ne bakuba ekifaananyi nga waliwo obuwanvu babupimye wano ne bagamba kyuka bwoti ne bakuba ekifaananyi ku mukono guno n'okyuka ne bakuba ekifaananyi kino. Polisi magezi osobola okuleeta ekifaananyi ekyo ng'ovudde ku ekyo osobola okuleeta nakatambi konna nga ka interrogation yakalaga ku muwala gwadde yogerako nti yatega bbomu era mwamukwatako 223 osobola okuleetayo visual evidence. Bana abaana during COVID time, where are they? Where are they? Mwagamba nti batujju era ADF gye badde ba training. Where are they? Can you explain? At that time, ono mwana alina emyaka 10 mwali mu assembly nze tuli mu 225 aba alina emyaka emeka. Munyambe kao kuba essimu egikwatira kegenda kubanga ezikira buzikizi. Twali mu COVID 2021 ono mwana alina emyaka 4 alina emyaka 14 bwogattako 2025 aba alina emyaka emeka. Munyambe ka simu sobola gikwana baga essimu yange ya fere ya studio. Wengi chusiza njindete kalito nye bakasomja kubasobola kugizaako atobudde butugenzeko njagala omuntu 2 mugumu tugenda mu kalulu kwata 225 jako 2 mugumu ojja funa emyaka soko gende kukalculate kwata 225 yaula ko 2 mugumu myaka 19 ono yagambya ine emyaka emeka. Ono yali ludda bano bali luddawa. Kati mukulu kulisi magezi bwembanga musiriwaza bana Uganda era njalako baza mwenna bakoze forensics abenjawulo big up. Buli comrade yene avudde nakola forensics in different angle, in different style, in different interpretation. Please, thank you very much. Inche nali njagala te bonna Uganda atandika okukola forensics. Otandika okwetegerera. Nga teri akutegerera. 1. Tugenzo kitegeera nga abantu betu watuloza tebategeera bana byabufuzi tebategeera. They can't speak anymore. So who is going to come out to speak for us? It's you, it's me, and others. So I'm very happy that now anyone can come out and analyze and give information. Thank you very much. Now muna Uganda era bintu binonga bya kiyaye katika asokemba modide. For your information, wali utale nagulwawo ne kusemwali. Police edikote egamba mutandise okutwokesa. Enagulu bagamba police ebokesa. The fact is mission ya wali olutalo enagulu nesemwa embuya police gaba tukoyo kutochesa bistole bambiye kifu n'amaje gagamba namwe mutu ochesa Jovola bakulisi busiu anyonyola nnyo tosobola kuba kintu nga kitufu n'okinyonyola bwotyo. Teri kintu kitufu kibanyonyola nnyo. Teri ekintu ekikyamu ky'olina okunyonyolera ennyo n'okyogerera ennyo. Kanduza mutegedde. Kati mukulukulisi busiru olina okujja emirundi 7 oba mu 6 otandika okunyonyola ekijja n'okuva mogenda kwogeramu bituufu nze nkubuulira. Kulisi ogenda kujja kwogera bituufu olimba. Kulisi magezi muli not okwa identifying abantu bemwase. In fact nina feeling mumpuliriza bulungi nnyo kino kirowoozo kyange nina feeling abafiiridde ku board eyo ba innocent civilians
era bandibanga bimaku baana b'enkyukakyuka baawambibwa